flavor atuli wano ku Freedom City ekivulu kya alien skin nga bogezako kubanga olaba city ya danger concert no kulwancha Embeera weti bweri esawe eno preparation zigenda maso abobola bawo abategeka nga kiwandiisa okubanga bategeka amataala n'embeera ey'enjawulo so wano ku Freedom City olunaku lugenda kuba lwancha alien skin city of danger concert egenda okubanga yakabinyo tuli wano wonderboy UG yagwe mukutu kindly liking a video eno olw'ensonga tugenda kuba tukuwa ekyenjawulo muganda waffe yonna gy'osinzira okubanga olaba enono ye stage y'omukulu kwagenda okubanga ayimbira ya mukulu kwagenda okubanga azoganyiza so gwe wenna atanaba kubanga okugula ticket akaseera ke kano eno yesawa yennyini okubanga ekintu kino naawe obako Embeera ku kisa anyalo kujukiza Wonderboy UG tugenda kubanga ffe tubeerawo aba service providers VIP yeri waggulu ajogezawo kubanga olengera sebo agoena ali right okubango jamu sheno akasera ke kanunu songa zino tuzikutusako live loud and clear yes abali ku Wonderboy UG nyongera dalo okubanga habalaga chichi adala ekigenda maso awano ku Freedom City isawa eno ye nyini nyini alien skin alive in concert tuna kulugena kubera lwancha nakugambe tugenda kubanga tusula wano tuberenga tukuwa abulichimu ekigenda maso bali mukusiba yo bitala angabogezako okubanga olaba Embeera eyo akati nogwe muganda wange ajino jino kyoyoza kugamba kigenda kuba kyanja uno sound check ebintu ebimu kubiri okubanga bigenda maso nti gwe wenna agenda okujja togenda kubanga olema kubanga complaining about the sound so ayenteka teka ili wano esawe no yenyini nyini utebe bubo bwabazo okubanga bupangiwa kulinda gwe muganda waffe amukwano gwaffe obenga oja obenga otulamu so VIP eyo angabogeza ko kubanga kulaba ngenda kubanga nayo ngenda yo benga njikula gange ndi kumpi nyo ange eri kumpi na masogo so fe Wonderboy UG agwe mulimu ndogo twapatanye okubanga tuwe wa update ku update akusho ya alien skin ndinga ne wapala so tugenda kubanga tubayo olubule chigere ate tulabe Embeera eliyetya mu kisaye wali erugogo cricket over alien skin yono abaddeko wali wakatolu bwa manabyo nabibala zao so VIP eyo akabogeza ko kubanga ekintu kino okiraba obutebe bubo abutegeke bulungi nyo bwasi mudwa bulungi nyo abulinze gwe omubede ojenga okola ki otula abolwera waggulu kitukyogeza ko kubanga olaba kakabe chaka aka green so abali benkwacho omukulu muina masao omuku bali benkwacho aina byayogedde ononga ye president wabwe kusaidizaho kuno olugudo lwa Ntebe Road naye muina agenda kuba agezaako kubanga aina byayagala okubanga isao anadala kumbeera ya alien skin ezibaita area shots ebiri mu banga webanga ndi waggulu akicholengera dala wansi agwe wenna agenda okubanga otega ziri maswali as a table sababedi abakolamu yakuya bakwachi benkwacho Kaimba cha alien skin ko singo kwa gara. Eh, kwa kaba bana. Nenge mbero jisanzo cha bantu bana joloza. Kirabamada nyo angu. Ebyambalo wafunye da. Bulichimu. Eh. Bana me kwacho bagenda kaluma green carpet. Eh. Owa yakasawe kade yasemba yokolera wano show no mpira bali basoro kusambirawo owa ayogera Logo City Logo City kwa namba ya 7 nenga nchoje asawa meka ani kade yaje kwenda sura wano wataze oku jamangu Mengo kaluma. Yeah, Embeera abantu bana teba nga kisawe kino kinene nnyo. Omukulu tajire. Kubaka kibo gamba palaso. Dogo City. Abelewa kutya nyo. Etonde. Wacho. Okay. Bukoze.